Kyaddaaki tumaze okubeera nga tutegeera omulamuzi agenda okubeera nga atuula mu musango ogwa Joel Ssenyonyi, leader of opposition, gwe yawaaba nga yeemulugunya ku munnamawulire Dean Sava, omusango ogwa defamation, okumunoonera erinnya. Omusango guno ogwa Kalebule era nga guno munnange gwawaabwa leader of opposition mu parliament, era nga ono ye mwogezi spokesperson ow'ekibiina ekya National Unity Platform Joel Ssenyonyi, munnange nga agenda okubeera nga yeewozaako ye Dean Lubowa Sava, munnamawulire. Omulamuzi wa kkooti enkulu muganda wange agenda okubeera nga agutuulamu, amaze okubeera nga ategeerebwa era nga gwamaze okubeera nga gumukwasibwa. Ssenyonyi bw'atyo avunaana Lubowa ono nga tumumanyi bulungi nnyo munnamawulire ku mutimbagano essaawa eno, nga emboozi ze zikutta akati. Mwaleetera bwino gwajja mu nsonda ze yeekakasa okusinziira ku ye nga alumiza Ssenyonyi mu buli bw'enguzi. Jjukira nti bano bonna munnange baakolako ku NTV, bombi baakolako ku NTV, Joel Ssenyonyi ne Dean Lubowa Sava, era nga alina TV ye, online TV ey'oku mutimbagano TV10. Okwo nno kwasinzira muganda wange okubeera nga asaasaanya obubaka obw'obusagwa ennyo, information etaliiko mutwe n'amagulu, nga agezaako okubeera nga ayonoona erinnya lya Ssenyonyi. Kubanga jjukira nabagamba nti bano abasajja basimbudde ate basimbudde balina okukakasa nti buli muntu yenna akwatagana ne Bobi Wine, buli muntu yenna asimbye amakanda mu kubeera nga aggusa struggle, abantu bamukyayira ddala, bamusiiga ebitoomi. Kale munnange bingi nnyo byetugenda okubeera nga tutegeera, kubanga anti bagamba eryokanga n'etonnya. Tulaba ensesera bwe zenkanya ki emyoyo, era kakati essaawa eno muganda wange tugenda kuba tubitegeera. Kansuubire nti ate tebibeeremu kigoye weezinge mu kubyongezaayo, basobole okubyongezaayo. Musango oguwaabiddwa mu mwaka guno kukakkana nga gusaliddwa 2027 ogusala. Ssenyonyi ng'ayita mu balooya be nga bano bakulembeddwamu George Musisi owa Pace Advocates, akiremerako nti Lubowa nga asaasaanya obubaka obw'obulabe eri abawagizi be oba abamuwuliriza abangi ennyo ku mutimbagano online television ye wamu ne social media platforms endala nga TikTok n'omukuto gwa X ne Facebook. Bw'atyo muganda wange yeefunyiridde mu kubeera nga aleeta bwino ku Ssenyonyi mbu yafuna enguzi ya ssente akawumbi kamu n'obukadde 700 nga akyali chairperson owa Committee on Statutory and State Enterprises Kosase. Lubowa naye munnange tatudde ate akasente sikake kasaasaanya, kitegeeza nti ye asobola okufuna backup nga bw'olaba Kibalamankonge. Bwe batyo munnange naye n'agenda mu law firm etawunyikamu b'amaanyi baserebu alaka okubeera nga be bamudifendinga. Okwo munnange agasseeko ne Evans Ochieng. Ono nno munnange yeewaanye dda nga bwe yataddeyo dda, bwe yamaze dda okubeera ng'ategeka okwewezaako okw'amaanyi ennyo
era nga basuubira okuba nti kuno kugenda ku exposinga Ssenyonyi, kugenda kulaga ensi Ssenyonyi yaani eri bamemba aba public baffe abawuliriza era abalaba. Kakati muganda wange munnange registrar bw'atyo yamaze dda okubeera nti musango gwabwe akukwasa Justice Musa Sekaana ono nga yakulira Civil Division of the High Court okubeera nga atula mu musango guno, era nga tusuubira okubanga ensitana egenda kuba y'amaanyi. Awo ensitana egenda kubeera nga y'amaanyi nga batubuulira akawunvu n'akagga ku nguzi gye bagamba ti Ssenyonyi yalya ng'akyali mu kakiiko kana aka Kkosase, era nga bagamba nti akawumbi kamu n'obukadde 7. Jjukira nti babekakaawo tulabye obubizzi nga busuulibwa ku kitebe ekya Nuupu wano e Makerere Kavule ng'era buwandiikiddwako ebigambo bye bimu. Joel 1.7 billion bingi ebibaddewo nti yabusuulawo beemulugunya abantu, kubanga jjukira nti amagye ne poliisi baali basazeeko ekitebe nga bali mu kukwata buli omu awo, kyokka ate yasuulawo obubizi tebaakola ki, bagamba tebaamulaba. Naye kamera muganda wange bagamba nti zaakola ki, zaabalaba abaasuulawo, era nga birina akakwate era ku bino ebigenda mu maaso, era ng'erinnya lya Ddiini Lubowa Saava lyanukulwayo mu nsonga z'obubizi obwo. Kyesigenda kubeera nga njogerera nnyo kubanga ensonga eri mu kkooti. Ti kakati ensonga emaze okubeera ng'egenda mu kkooti, kitegeeza nti kakati yakusunsulwa tutegeere nnugu ki Ddiini Lubowa gy'alina ku eyali munne bwe baali bakolabana ku NTV. Ensonga ya nfimbi nti nange ebyobufuzi sijja kubisobola, naye nsobola okwogera nange eddoboozi lye nja okukozesa nsobole okugenda sayidi eri, kubanga beetaaga abantu abasobola okubeera nga baŋŋanga opposition. Ate nze bwendi nsobola okwogera kubanga Isima jjukira nti sajja wattu bw'atyo yasasulwa. Kati nabano nabo oboolyawo nabo ekibawujja bakola ki, bakinoonya. Musimbi gwe weeguli, musimbi gwe weeguli, sijja kulimba. Abasajja bo bakubaweera ddala, bakubaweera ddala. Kati mu nkola eya kinanjo kya nkimize we tusuubira nti oba bakwata mu nsawo zaabwe okubeera nga bapangisa balooya abaserebu alakandi bikya eso kizibu. Kati nga bw'olaba nti Kibalama Nkonge ne banne okupangisa woofiisi n'okubeera nga bagisiiga bulungi nnyo ng'enyirira nnyo, naye ate nga bakugamba nti ate Kibalama gy'asula ennyumba temuli madirisa, mbu temuli endabirwamu zonna zaayiikayiika, kyokka ate eri bapangisa woofiisi amatiri bona bakulaga bali bulungi sayidi yeeri. N'okusasula emisango mu kkooti basobola okuwaba ne basasula, naye ateeka nga basula bubi nnyo, basula n'anjala. Kati weebuuza n'ogamba nti ye ate eri kino bakikola bati eri ate kino nga kiri bwe kiti. Kati mu mbeera efaanaganako bw'etyo muganda wange, twalaba wano Isuma already nga akulaga nti drone ezimu ku ezo eziba zizendo za consignment gye baleeta nga yakubeera nti bagabanako n'ebitongole ebikuuma ddembe ebyali badde ebikuuma ddembe mu kubeera nga oba zisomba abantu ne bakaaba, kati nabo ne baba nga bafuna okutwalaba nti Hamisi Kigundu yagimuwadde, naye ate already Asibakatu naye yagamba nti nange bampa baatuwa ku lunaku lwe lumu ne Isima eri yagisuwa ye muhoozi. Ndowooza obiwulira. Kati tubitegeera bwe tutyo kubanga ye kennyini yavayo n'agamba Asibakatu nti baatuwa ku lunaku lwe lumu. Wano mu mawulire tulaba nti Hamisi Kigundu yabawadde, so nga ate already muhoozi already bakwatagana nnyo ne Hamisi Kigundu, era byolaba ebyo bya hamuki anamu mukono gw'amaanyi. Kumbe yazikoze eki, yazibawadde. Kati gwe bw'ojja okwebuuza nti omuntu ate lwaki aba akuwa emmotoka oba akuwa ebintu ng'ekitegeeza nti aba akwebaza, kubanga mmwe mubeera emmundu emmenye mu kubayambako okubeera nga mulwanyisa oba kabbobi
nga Muhoozi bwe yakayita nti Kabobi, n'okuyambako okulwanyisa opposition okutwaliza awamu mu kusaasaanya bwino agezaako kubeera ng'ajja abantu ku mulamwa. Kirungi nnyo okubeera nti kati biri mu kkooti, awo munnange naffe obukakafu tubulinze, kubanga okubeera ku mutimbagano n'oyogera ng'ate already abali b'enguzi kkooti tegananko emisango egyo kubeera nga giwaabwa. Kakati gwe bavunaana okulya enguzi bw'atyo ye agenze mu kkooti baleete obukakafu, ng'ate bali bo babadde bakyagala wali ku social media, kubanga wekisinga okubeera nga kikolera. Era okukakkana tujja kuba tubitegeera bingi nnyo okuvaawo nga bwe mbiraba ku mutimbagano nti ate amaloboozi gaagano Mpuuga nga yeebaza, weebale nnyo, ate bino bingi byonna tugenda kuba tubikola ki, tubitegeera. Just kaseera buseera.